Mungiwe Anifa Nabuli ya hoe miaka 27 ngo kusinzira ku kabite we Asmani Kitaka ow'ensumbi Nansana mu district ye Wakiso balirwana be be bamukubidde simu ne bamutegeeza nge yali mukyala we bwamenye oluggi n'atikka ebintu byonna ku mmotoka obutamulekerawo. Kitegeeza nti wagenda omufumbirwa oyina kye wamusanga nakyo. Kyokka bwa musanga asobola kusemiti. Osobola otumanya. Kitaka akubidde mangu defense w'ekyalo Frank Alumu n'amutegeeza nga bwe babadde batisse ebintu bye wabula bano bwe balabye Lumu ne badduka ne babisuulawo. Kitaka bw'atuusa agambye nti mukyala we ono amulinamu omwana omu nga yali yano banaafumbirwa awalala nga kati yeewunya nnyo okulaba nga amugezi ali ku mulimu n'ajja n'amenya kufula okubba ebintu bye. Nitusalawo ni nasalawo na mungu nti kagenda nonyika omusajja omulala ne nzikiriza mbadde ku mulimu waliwo omukwano gwange amukubidde essimu nti emmotoka etutte ebintu naye ekomyewo enonya ebintu ebisigadde mu nyumba naye salama mbuzi tukubidde difensi salama mbuzi oyo yanguwe nnyo. Wabula abakulembeze ku kyalo ensonga zibalemeredde nga Nabuli atakkiriza Kitaka kuzza bintu munda olwo ne bakubira poliisi y'e Ganda. Nabuli abulidde poliisi nga bwe bagula ebintu bino ne Kitaka nga ye abadde anonya ebibye kuba yamukoowa dda. Wano babalagidde okuzza ebintu mu nju olwo bombi ne batwalibwa ku poliisi ensonga bazigonjolera eyo. Julius Chibu.